Waliwo omwami amanyire Muhammad abasinga kubayita Everman ng'onaze okulira ku Palamenti ng'alina ekigendererwa ekyokuba nti muyetta era abasirikale abadde bakuumawo awo basobodde okumutangira okukola ekikolwa ekyo naye wabaddewo akavuvungano k'amaanyi okugezaako omuziyiza bafunyeyo ebisago ebitali by'amaanyi abasirikale nga basatu naye nga bali mu mbeera nnungi. Yaleeteddwa essaawa zino akuumibwa ku poliisi wano ku CPS ku kigambibwa okuba nti abadde ayagala kwetta era nga gwe musango gwe tunoonyerezaako tekikkirizibwa omuntu yenna kweyisa mu mbeera eyo emuleeta okusuubirwa nti nabadde ayagala kwetta kiba kimenya mateeka. Tumukubira omulanga nti waba ayina essente z'abanja ekibiina kya NRM ayite emitendera emituufu egibanja si okwagala okwetta tulina kkooti ezoyinza oyitamu mu mateeka n'obwekubira enduulu nolaba nti noyambi okumukwata kiddiridde abantu oba abasirikale abakuumawo awo okumuteebereza ng'omuntu ayagala okwetta ono abadde agambibwa okuba nti ayagala kweyokya olw'essente nnyingi z'agamba z'abanja ekibiina kya NRM.